Gano ge gamu ku maka agabadde gasulwamu abantu e Namuŋŋoona kyokka nga kati agasinga obungi gafuuse bifulukwa olw'enkuba efudemba ekireetedde amataba okulumba ekitundu kino. Mu kiseera kino abatuuze mu kitundu kino tebalina we beggeka luba olw'amazzi okwanjaala mu mayumba gaabwe agoonoonye buli kintu mu nnyumba zaabwe. Olaba gano amazzi sometimes enkuba bw'etonnya gajja ne gakoma muno oba gayingira olumu. Bagende maaso n'okukola omulimu gwabwe bagukola bulungi bayite emitendera egyetaagisa. Oluvannyuma lw'emitendera kijja kuba kitegeeza nti tutuuka ku ekyo kye twagala oba kye tuluubirira. Gano amazzi halimu ensiri ziba ziyingira mu nnyumba zitulwaza emisujja naye kati nga gavumenti. Bano bagamba nti ebyokukola kati baabivaako okutuusa sizoni y'enkuba lw'eneggwako si kulwa ng'enkuba etonnya nga bali ku mirimu gyabwe ne basanga nga abaana baabwe amazzi gabatutte. Abatuuze bano obuzibu babutadde ku bagaziya oluguudo lwa Northern Bypass nti bazibye emifulejje egitwala amazzi mu mugga gwa Lubigi. Wabula nga ate wano bo tewaaliwo ntobazi. Wano gaali maka g'abantu naye olw'okukolako oluguudo luno olupya lwa Northern Bypass engeri gye balukolamu emyala egimu gyazibwa ate abatuuze ndowooza n'abakulembeze b'ekitundu abamu naddala ebitundu ebya wansi tebaafaayo okukwatagana kuga nti tugende tugogola omwala gwa wali ku lwa bulungi wansi oba kangendeko ku division oba ku disitulikiti mbeeko n'abakulu bentuukirira nganze omukulembeze w'ekitundu nzijayo ki kwataganye n'abatuuze bange abannonda ngende nongoose bantu. Kati olaba gano amazzi sometimes enkuba bw'etonnya gajja ne gakoma muno oba gayingira olumu. Kati nga ffe abalina abaana kati gano amazzi halimu ensiri ziba ziyingira mu nnyumba zitulwaza emisujja naye kati nga gavumenti yo tesobola kukola kukiraba yeefa ku kyakukola naye kati ffe abali wano tuba tukosebwa. Baba bakola oluguudo bagende maaso n'okukola omulimu gwabwe nga bagukola bulungi bayite emitendera egyetaagisa. Abatuuze bawanjagidde gavumenti ebayambe kubakola oluguudo luno balumalirize mu bwangu basobole okuwona ku mataba agababuzizzaako emirembe.